Okay, nkwanirizaako omulungi atulaba nze Habiking Uganda muzukulu wa Mugema nga bulijjo. Omwaka tugugalawo ate era tugutandise nga tugabanako ekimu ku ekyo ekitono nnyo ekitulina n'abaana abatalina oba n'abaana baliko obulemu. Oweesinzidde wano olwaleero was ak nga bulijjo wano omulundi gwange nga gwakuna nga nzijawo lwakuba wano we tuli guno gwakubiri nga nzijawo. So Angela yampeezaawo ka message awo ku WhatsApp ng'embeera ndowooza emukuttekuttemu n'empisaayisaamu ku bantu bange akasimu era muganda gwange ono gunyambadde Steve n'aŋŋamba nti alinayo obubaka bwe baali bamuweereza era ng'obubaka buno simanyi ndowooza oba tubuyise mu lulimu lufuutifuuti kubanga simanya ni Steve kuluna ate bwe yakwasaganya naye okulaba nga ate ebintu bwe biti bitutuukako. So we want to thank my brother Steven Besinga Germany eyo for the donation era nga donation etuuse bulungi nnyo ebintu nga obiraba byonna byonna muntu omu gwe yakutte donation n'asobola okubeera nga atuwa ebintu bino eno tubireete wano ku Noah's Ark. Tekikwetaagisa kubeera na ssente nnyingi nnyo okugaba. You don't need to have a lot of money to share something with the needy or with the vulnerable. So tuzze wano ndi n'omukyala agenda okubeera nga abeeyanjulira ate ababuuzeeko naye nga okusookera ddala Steve amazaalibwa ge yagajaguliza wano byonna mwabiraba ate era takomye ku ekyo ayongedde okubeera nga asakira olw'embeera gyeraba mu kifo kino. So muganda wange gwatulaba kale kansabe omukyalo ono atubuuzeeko ebintu bino byo bituuse mu kitundu tubimukwase mu butongole atubuulire ne challenges zayitamu n'embeera nga bweyimiridde ebitonotono lwaliro tetugenda kulambula ssomero ekirungi litwalirambula ne muliraba tugenda kwogerawo katono nnyo pozi n'okuwa watena mu kitundu buyana abamala walimutundu kale sooka obuze ku bantu. Nsanyusa okulaba mwena abampuliriza amanya gange nze Angela Helen director w'ekifo kino. Ndi musanyufu nnyo olunaku lwa leero Steve Happy webalemu ekyo tukoledde okukubira enkata emalako omwaka ate era eguyingira because nzikiriza nti bino tugenda bikoze okuva kati paka omwaka ogujja. So tukwebaza nnyo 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 okutulowoozaako okuva ku birthday n'osigala ng'otulowoozaako paka n'olunaku lwa leero n'ebirabo byetuleetedde. Mukama akutuweera omukisa ate era abaana ba Noah nga bwe mugenda obalaba basigala beebaza basigala beetaaga. So n'abali eyo mwenna tubakubira omulanga mutwegatteko tubeere nga tukuza abaana b'eggwanga eno kubanga abaana ab'obulemu si bangu kubeera nabo naye ate ffe tukkiriza nti disability is not inability tusobola okukola change nga tuli wano naye nga Steve Hadi webalemu Steve Sente webalemu webalire. Okay kale obulamu bubadde bugamba kibutabadde tebubadde bwangu challenges zibaawo era abatirivu balwala emisaala emmere ddagala naye ate twebaza Mukama nti atukuumye netuba nga tulwanye okuba nga mu kisango kyaliwo n'abaana baffe basically mu lulimi olufuutifuuti kubanga omanyi Steve abantu bwe basinga okukwatagana baalubya olulimi twagala obayisizeemuko challenges zemuyitamu na buyambi ki bw'oyinza okubeera nga bwe waba omuntu alaba evidiyo eno oba ku mukutu gwa Steve oba ku gwaffe ayinza okugamba nti nange nja kukwata kino kinabansobodde abaana bamu bakwatire. Next year, probably, I'm calling upon people out there to come and support me. Looking after these kids of disability is not easy. Feeding them, it is really, really hard. Medication, salaries for the workers, maintaining workers who help these children, bathe them, shower them, feed them, it's not really easy. Well, as people don't look at salaries as something very important, but it's also something which is very, very important. Yeah. So I'm calling anyone out there, if you have a birthday party, if you have anything you need to give, come support us. Whatever you bring in, clothes, shoes, beddings, we will really, really appreciate. Thank you so much. Okay. To add on, she's the director, Noah's Ark, and she took the responsibility to take care of
of all these kids that you see here. So we kindly call for the support. Any support is needed, food is needed, furniture is needed, beds, sheets, mattresses and everything. So nacho osobola okubeera nga okwatirako abaana bano, osobola okubeera nga wakwatirako. Katusigala tugamba nti one love we preach. One love we preach kutegeeza nti we don't preach negativity, we only preach positivity. Tetukkiriza negative vibe kubeera nga etutambulirako. So buli wolowooza mu bintu ebiri positive, olowooza ku baana nga bano, olowooza ku abantu bangi nnyo. So homes nyingi nnyo, naye nze basically nagamba ku kyonna kyonna kyensakira wano ewasooka. Era Angela byaza akiraba ngamba nti kakati tuyiribe emifaliso nga ngamba wayi Angela gyoli katujje tufunyeyo kino. So nze ekyo nkikola kubanga ate waliwo homes ogendamu nga abaana bali oke naye nga tebali nga ate bano. Yes, just nga baana bali bwezi njala mbeera, yes nabo babeera bubi naye ate bwojja wano ekyawa. So tusaba Katonda ayongere okubeera nga atukwatirako, atugaziyize ebyenfuna byaffe ne baganda baffe mwenna mwenna abawaayo oba abaana kyemunaba. Tusaba Katonda ayongere okubagabirira, tuwadde akakadde oba atuwadde 5 oba atuwadde 4, Katonda akwongezeemu agabadde 4 ate ofune obukadde 4 obuddako ate otugamba unondooza twetaaga fuso Angela tumuyise mu mwaka mulamba nga tabizeemu kunoonya. Kale tugenda kubanga ate tulaba ekiddako ate tubasiiba. Sirina kyendi bwemba sirinawe, ninga ekipapula ekitwalibwa empewo. Era bwemba sirinawe, ninga endiga etalina nsumba. Neetaaga ggwe okusomoka ennyanja, mugana amayengo simalako. Era nindiridde nze ondage ekkubo ery'obulamu. Kyova olaba nyimbira ggwe omutonzi, kubanga onkuuma nontasa kyakwetaaga lubeerera. Era kanfuname kusinze olw'ebirungi byokola, kuba kwerimba bwe sikwebaza. Olw'ebirungi byokola nja kwebaza. Nyimuse emikono nkusinze. Naye nga abakulu bo bali ssaawa ya mmere, kati bano bonna atasobola kutambula baba balina bakwasaganya, buli omu afuna amutuulako awo n'amuliisa. Ebyokulya ensonga zitambulira nnyo ku donation. Mwe byakulya anti bwe muteekako nga bagira nga Angela agula ku byokulya, kakyova olaba mwina okumubeerako ng'ofunyeeyo ng'oteekako ono ng'agenda kweyira. Luli nga process lweri processing otwala nyingi. Ye banaje saakuweereza kifaananyi kya suuti, ngenda kikuweereza leero. Esuuti gye wangulira najambala gye nayambadde ku 26 twalina okubatiza eyo nga nina okukiikirira abantu kumpi nga 3. Banaye
emikolo gyavuga supidi negintabukako bannange ogwo nagwo twagumaliriza